chadachi government yakasizanga timu yabachala buya dalabiri momwe lirudenga ligenda maso mu bitundu byenasinente bokuva mwezi gwokutano okutuuka mwezi guno buli kwatakwata bankomumaka okulwana ettaka nebyawongo nga bano baagala okufuna obugagga bwabadde asoma ekiwandiikiri palamenti yawumula ku lwokubiri olwa baminisita batalabikako minisita w'ensonga ez'omunda mugwanga gyeyodongo agambye nti abakyala bakafa bali abiri mu omu era abantu abateebereza okwenyigira mu ttemu lino be baakakwatibwa. 44 suspects linked to these murders have been arrested, 22 of whom have been charged in courts of law. The remaining suspects are at different stages of processing, also to be arraigned in courts of law soon. Anyonyidde Paalamenti nti buli mulamu embeera gye baagusangamu nga batte b'omuwanyi ne beerwanako era basooka kubasobyako n'okufumita ebiti mu mbogo. Minisita agambye nti emirambo esatu gyo tegifunikako bannannyini gyo. In the case of Nansana municipality matters, 8 of the 9 women were murdered by one criminal gang, the motive for their murders being for ritual purposes. Bwebaakwatibwa mulimu Kaweesa Ibrahim ng'ono yasimbwa mu kkooti enabweru wiiki ewedde ng'amanyikiddwa nga tetemwa era nga yali yakateebwa okuva mu kkomera gye yamala emyaka 10. Ono kigaiwa nti yali alagiddwa Tumimbise Philip amanyiddwa akanyankole omusuubuzi omutunufu okutta abakazi 12 asobole okufuna obukuumi n'obugagga. Ate katabi kigambibwa nti ekitabanto ekyali kikolebwa omusajja amanyikiddwa nga Tongola Ivan ng'ono abamulabaku bangi bamulumiza okutta abakyala bano olw'ebyawongo okufuna omusaayi n'ebitundu by'ekyama okufuna obugagga okufuna obukuumi kubizimbe byali azimbye kasenyi ku mwalo. His motive for doing so is believed to be for ritual purposes, to get human blood and body parts in order to build his wealth, to protect and enhance his businesses, including his commercial buildings under construction at Kaseni landing site. Ategeeza ddamu ku bateeberezebwa baasangibwa n'effumu ezaabuka katongole nga yabasuubiza okubayingiza mu kibiina eky'abaluminati era abalina ennamba 999 ku mibiri gyabwe. Some suspects were found with forms given to them by Katongole to enlist in Illuminati, what we commonly know as devilish. Because if the minister can also come and say, you know, it's ritual matters that we are finding out. We are now saying, you know, it is Illuminati. As a country, we don't believe in witchcraft, we don't believe in Illuminatism. So how do we arrest these Illuminatis? Which case will you put against them? Omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine asiita nnyo okuteesa omuligo ogusoose mu Paalamenti olwaleero ku ttemu erikolebwa ku bakyala olwa mubaka munne abadde amulemesa okugusa ensonga ye. Thank you so much. Honorable MP Kyaddondo, to sit as an independent MP, to sit with the opposition. For a long time we've had unanswered critics, right from the Muslim clerics that we unanswered to high profile citizens in Uganda that included the late John Kagezi. Okubeerawo kwa poliisi tekukyaziyiza muzzi wa misango ng'olwedda alina mbega wa agenda atambula ne poliisi. Kituufu kuba kibaddewo mu bitundu eby'enjawulo aba crime preventers nabo benyigidde ate mu crime. Ekisinza okunyimiza abaka ndi kwe kuba nti abasiraamu bangi bazze batibwa Sakyala amyuka ssaabu wa gavumenti John Kagezi neyali omwogezi wa poliisi mu ggwanga Alphonse Kaweesi n'abakuumi be kyokka nga tebabanga okunoonyereza kujjayo mazima n'okwata abazze emisango egyo. Kyala bokka n'abaami abantu se mu Uganda bayitirivu nnyo okungu bagakyetaagisa naye tulina okyongerako n'okakasa abattabe baani. Nga bannayuganda tuliwo ku lwa Katonda, tosuubirayo nti no poliisi eri ready oba security system ya Uganda eno nti oba neetegefu okubanga ekutaasaako omutemu yana yona yagala okutuusaako obutemu. Nonsoma busomi ebya bulijjo ebiri mu kwekubagiza ebitalinaamu ssuubi. Kati kye twetaaga ssuubi mu ripooti, twetaaga ssuubi, kino tukimazeewo tutya? Obedi Lutale, naleero kyonna akasibe kusakidde guli yino, Lwabukedde TV.